Mwebale kwekumira ku mukoto ogwayegana na lifestyle. Amanya nze segaba murishid. Mbagala nnyo yonajja musinziro okubanga mukoberera. Kale, e Uganda ebintu byekanamye. Buli kimu ebbeeyi eri waggulu. Kale nsazeemu nkubuulire ebintu bigula ssente mmeka naawe obeere eyo oleme kugamba nti banzibye banzibye naye nga omanyi nti buli kimu kati kya buseere. Kale, kankuyitiremuko ku bintu ebbeeyi yaabyo byammeka okakase nti ne Uganda embeera mbi kyaba too much. Kale, atutandikireko ku sukaali gwe basena ku kasawo. Sukaali gwe basena ku kasawo. Kino emu nno era wakati w'15 n'15 mu 5. Kitegedde bulungi nnyo. Ate mu parking kilo eri wakati wa 15 mu 5 n'akakaaga ebibiri. Oyo mu parking ajjanga ali packed. Kati omugaati omunene oguli wakati w'15 n'akakaaga ebitaano. Omugaati 15 n'akakaaga ebitaano. Kale omuchere super wet z eri wakati kilo eri wakati w'enkumi nnyamu 8 n'enkumi 5 mu 5. Ate super owe Uganda wa 14.7 n'enkumi 5. Ye basmat wa 7.5 okutuukira ddala ku nusu mutwalo. Emmere y'abangi kadonga ke kawunga. Akawunga ka kasooli kilo etandikira ku 13.5 okutuuka ku 15. 13.5 okutuuka ku 15. Sabuni sigenda kubulira kitole kya mmeka. Nekala nkubulire nti omuti gwa sabuni kisinzira kika kyoyagala. Neera ng'ali wakati w'15 n'ennusu 7 omuti. Ebinyeebwa twogerera mu kilo. Kilo ebinyeebwa ali wakati wa 7 n'akasanvu 5. Yeye mmere emu ku yalayisa abantu ba bulijjo gye balina otandikirako okulya. Kati kanzira ku bijanjaalo. Ebijanjaalo oba oyagala kiro ojja gifuna ku 7.8 okutuukira ddala ku 14. Ebyo nga bya nambaale. Kale wogendako ku birala ebyamasavu n'ebirala biri wakati wa 14.5 kogatta ne 15. Yes. Sorry. Ebijanjaalo biri wakati wa 7.8 kunya. Nambaale wanya 5 ku 15. Ate bino bye bayita masavu bya 14.5 okutuukira ddala ku 15. Bwe tugendako ku munwe gwa bogoya, omunwe gumu ogwa bogoya guba gwa nusu 5. Ate kiwagu ogifuna ku 13 okutuukira ddala ku nusu 7. Ennyama y'ente kiro eri wakati wa gumu 4 okutuukira ddala ku gumu 8. Ate oba oyagala ey'embuzi kiro eri wakati w'ogumu 7 n'ogumu 8. Enkota y'ettooke gibalira emitwalo 2.5 totuuka mu kataayi n'ogamba yagala ettooke ly'ogumu 7. Kugambe bala emitwalo 2.5 okutuukira ddala ku 15. Nze nkubuulidde totuuka eno otandika okkaayana mbwate manya 2.5 ettooke ate tusuubira eddene. Oyagala eddene kwata 15. Ate bwe tudda ku mulengo gw'obumonde, obumonde obuzungu busobola otandikira ku 10 naye buba butono ng'ate babala bubale. Awo gatteko n'omulongo gwa muwogo nagwo oguli ku 12. Okiba bulungi nnyo. Kati baali tebabala mmere ng'emmere balenga nnenge ne bagamba yiyo ennaku zino eno nonno bagenda maaso n'okubanga bagibala. Kati kankubulire ne binendo. Omubisi gw'enjuki liita 2.2 okudda waggulu. Ekyennyanja gye twandiyise engege 15 n'okudda waggulu. Empuuta kiro yagumu 4 n'okudda waggulu. Ekigere ky'embuzi oba ebigere by'embuzi ekimu kya 15 n'okudda waggulu. Nakugambye dda enkoko ez'ennyama
Kati nono waneno emu enkoko z'ennyama nga kano akakoko karuna kulumu kali wakati w'enkumi bbiri mu bisatu ku nkumi bbiri mu bitaano. Enkoko ez'ennyama nga nono zino breeder emu yagumu kitundu. Enkoko ezikomye okubiika yebiri lukumi. Ennyama y'enkoko kiro yagumu nnya. Seggwanga emu bweti ya mitwalo etaano. Enkoko ennansi enkazi emu ya mitwalo ebiri n'ekitundu. Ate amagi g'enkoko tule yagumu lukumi mu bitaano. Amagumba agaliibwa embwa kiro ya nkumi bbiri mu bitaano ku nkumi ssatu. Ensigo y'ente kiro ya kakaaga. Ate ennyama y'omutwe kiro ya gumu lukumi. Ebigere by'ente kimu kya kanaana. Ekibumba ky'ente kiro ya gumu kanaana. Ebyenda by'ente kiro ya kasanvu. Ennyama y'ente nagambe kiro wakati wa gumu nnya n'ogumu akakaaga. Omuzigo gw'ente kiro ya gumu kanaana. Amata ga pinti lita ya nkumi ssatu. Ate amata amapime lita ya lukumi bibiri. Mukyayagala mbongereyo mbabuulire ku bbeeyi y'ebintu? Kale bwoba mukyalina akadde kambasomere ne bino mubitegeere. Saawa zino kiro ya kasooli ojja gifuna ku lukumi bitaano mu kinaana oba ku lukumi mu lukaaga. Obuwunga kiro ataano emitwalo kkumi na mukaaga. Chachu kiro ya lusanvu ataano ku lunaana. Oyo atali mutabule nayironi ndowooza mubutegedde obwo kasodi bwa nayironi. Biri lunaana kiro ku nkumi ssatu. Lumonde ensawo ya mitwalo kkumi na munaana. Emicungwa akasawo ka mitwalo musanvu. Mangada akasawo naera ka mitwalo musanvu. Emwanyi robusta kiroko kiro ya kumi ssatu mu bitaano ku nkumi nnya. Green pepper ensawo ya mitwalo musanvu. Emwanyi robusta kase kiro ya kasanvu. Ennyaanya ezisookerwako boksi ya mitwalo kumi n'etaano. Ennyaanya zinonono nga za Uganda ez'omutindo boksi ya mitwalo abiri mu etaano. Obutunda obw'emasaka obunene obunono nga ensawo eri ku mitwalo ataano. Entangawuzi kiro ya nkumi bbiri ku bbiri bitaano. Obummonde bunonono akakutiya nga bwa Kenya kumi n'ebiri emitwalo. Entula kiragala eweza kiragala akakutiya ka mitwalo musanvu. Biringanya ensawo ya mitwalo ena. Obutunda obw'emawokota ensawo ya mitwalo asatu. Obuwunga bunonono nga bwa muwogo ensawo kiro kikumi ya mitwalo kumi na musanvu. Amatooke enkota nagamba eriko ebiri kitundu okudda waggulu. Ate emyera eminwe esatu gya nnusu lukumi. Eminwe esatu gya nnusu lukumi kitegeeza buli munwe gwa nnusu bitaano mu asatu. Oguba gwa nnusu bisatu mu asatu. Omunwe emmere gye twagambanga nti tebagibala saawa zino ebalibwa. Kati gwe ddamu ebyo. Enjala eri e Uganda bw'oba gy'oli ng'olaba akasente ke bakakusabira kumukumu manya ebbeeyi y'ebintu e Uganda yeekanamye ate era eri waggulu. Nze sigamuliki njagadde bibabuulira ng'ebitagasa
nubwo bigasa munange yembera iriwo mu gwanga.